Okwemulugunya ku lulimi lwe batategeera abawawaabirwa abakulese mu kkooti y'omulamuzi Simon Taloko bwe babadde bazzeeyo okuddamu okubasomera emisango egibavunaanibwa omuli okubbisa eryanyi n'okutuusa obuvune ku musikale wa poliisi. Bano kigambibwa nti nga 4 Ogwokutaano omwaka guno bwe baali bagenze ku mpaka z'omupiira eza Javira Lubowa Cup mu Nyendo nga zino zaasazibwamu poliisi bakkakkana ku musikale wa poliisi Kisami David ne bamubaka essimu ya Tekino ebalirwamu emitwalo 10 n'ensimbi enkalu eziwera ddala emitwalo 10 okumutuusaako obuvune n'emisango emirala egyekuusa ku kuba omusirikale. Kati bano nga bayita mu looya waabwe zikusooka Herbert bategeeza kkooti nga bwe bateekayo okwemulugunya mu ofiisi ya Ssaabawabi wa gavumenti ku misango egivunaanibwa abantu baabwe tekuba abantu 13 tebayinza kubba ssimu eyo naye ne gye buli eno tebaddibwangamu. Okwemulugunya okwo kwonna tekunaba kuddibwamu wankubadde wayiseewo akaseera kawanvu. Toyinza kuŋŋamba nti abaana 13 bonna beenyigira mu kubba essimu emu. Era bonna ne beenyigira mu nsawo y'omuntu omu ne bamunyagako emitwalo 10. Okirabira ddala nga kintu kyakupangira. Ffe twagala abaana bano babate. Bano era baagala n'omu ku bawawaabirwa Mutima Emma afunire omutaputa w'olulimi olw'obubonero kuba tasobola kuwulira na kwogera nga nabwe kityo tagoberera bigenda mu maaso. Omusajja atasobola kuwulira byonna bigenda mu kkooti okujjako okubeerawo beezi n'atunuulira. Omulamuzi Ntoroko asuubiza ng'ensonga eno bwegenda okukolwako mu bwangu ddala Mutima asobole okugoberera ebigenda mu maaso. Kasitanga DPP ng'erire kulaba nti mugenda ku High Court Woods ajja tubuulira nti ali ready tufune muntu oyo abeere nga bakwatagana naffe tulabe nti musango gututuukwa. Javira Lubowa Sebine yali omutesitesi w'empaka zino emisango gino agiyise gya byabufuzi egigendererwa okumalamu abavubuka amaanyi. Tukimanyi nti waliwo enteekateeka eyo ey'okugenda nga bakwatakwata abaana abavubuka naddala okwagala okubajja ku mulamwa nga bateekako ebisangosanga ebijingirire. Bazadde b'abamu ku bawawaabirwa bazze mu kkooti basabye gavumenti eddemu abaana baabwe kuba balangibwa bwemage ate nga babalekera obuvunaanyizibwa bw'okulabirira famire zaabwe. Nze ndi mukazi munaku yandekera abaana ne famire ye n'omukyala we. Nze mulabirira yali avuga booda bamusanga ali ku booda ne bamukwata. Sina nkwatirako baana basoma. Nze munokusasula ennyumba gye balimu. Yandekera mukamwana yandekera omwana bali mu muzigo. Ndi mukazi munaku sirina kenina nti nyinza okuyamba omwana oyo batuyambe bate abaana baffe. Jacinta Bwanika yakusakidde gweno ku Lwabukedde TV.